Okusooka nayagala kusuubula bupale bw'abakazi, ngeri nalina excitement ezaddako nenswala ku best nenzimalira eyo, nensooka njiwawo nga 6 bwe biti. Okuyiwawo ki? Ebiwala nga 6 nga bisimbe layini. Ngo sente nyingi. Nentandika okuba nga ngenda nteekamu gumu gumu bwe nti gumu. Bikolebwa ku best. Bikolebwa ku best. Ku best. Ng'olwo otaddemu sente mmeka abo bonna 6? Zaali nyingi. Sente gwe bw'omanyi N'oŋŋamba abateekamu mmeka? obukadde. Nawe giba ebiri ebiri wali. Buli omu yaliwo ebiri ebiri bwe wapaledinga. Ate nalwa nawo. Nagira bwe nti n'olwoga nti 1 2 3 4 nga ngenda nteekamu gumu 1 2 3 4 5. Tuli ku The Truth Media lunaku lwe luno lwennyini lw'otulabirako, essaawa ezo zennyini z'otulabirako. Ndi ne Bukenya, lwe musibi wa bbaana, mutimbi wa bipande, Bukenya promoter. Oli. Neyanjula ojja kulekayo ebitiibwa byange. By the way, weyanjula ebitiibwa byo byonna obimaleyo. Eyeyambula n'aggyayo omuti n'agukuba mu public. Nga kibuzibu ki mpozi bwali buzibu ki? Yala, bunyiivu. Bunyiivu. Naye waliwo abampisamu eggaali awo. Byangamba ssebo mpa akantu nga katini nnyo. Naye mbagamba mmwe. Ani yagamba mutuleera bagivugisa ogusumuluzo gunene? Banna. Era tuleera bagivugisa akatono we kati. Sooka olindeko. Waaka amaze otuuka ku mbeera eyo, gwe era omusuubira okuba mu ssanyu ssebo yeetaaye. Sooka oleke Bukenya. Bukenya by the way bulijjo mbadde njagala okukubuuza. Ebiseera ebyo twali tuli ku bapromota bwe mwali mukutte akati. Yes. Gwe weesaddaaka ku ki? Okuggyamu olugoye kuba bangamba wali ogenda kusooka kweyokya. Nali ngenda nafuna option zaalinga 4. Esooka. Esooka kwali kweyokya. Eyokubiri gwa mu mmotoka ya President Museveni yennyini. Atuttire ddala atuggyewo. Eyokusatu kwali kweyambula. Eyokuna kwali kwokya amayumba gonna. Kati n'olabako ng'ennyangu y'eriwa? Nendaba ng'ate ennyangu eyinza abantu okubanguyizaamu. Zonna nali ngenda zikola. Naye mba nsooka eyasooka, nkola eyasooka. Ne bagamba, toleeta ndala. Bano bakkiriza. Kati ey'okweyambula, olina abaana? Yes, nina abaana. Abakulu? Abaana si bakulu naye era bwe banaakula nja babonyomeza n'obutambi nja bubateerako. Obwaki? Buli obukweyambula ye. Ng'otambula okuva kalenda paka. Nja kubateerako. Watambula kuva wa paka kalenda paka? Natambula okuva kalenda, mba ntuuka ku poliisi e Kibuye ne bambaka. Kakati ngamba Ng'oli bute. omusirikale. Ngati ngamba omusirikale ate Okyetegekedde bulungi? Sayina buzibu bwonna. Ng'oshevinze? Saashevinga, sha naawe. Ate omuntu ali obubi ashevinga. Ate olaga bubi, ate ng'oshevinga. Kati obubi kitegeeza gwe oli bulungi olina n'akashevinga. Oyagala kuba ki? Yezo zaaliwo ezishevinga. Newe nandizifunye. Kati sokoleka olunaku lwakya lutya? Omanyi oyagala kunyumizaako ebibuuzo ebyo bye mubeera eyo mu bigundi. Olaba wajja mu kibuga ne weeyambula okuva kalenda paka ku Ekibuye. Ate kitegeeza mu kyalo mukola bingi. Si mu kyalo, nze kennyini ng'omuntu. Okola bingi. Ndi mukambwe. Tugende mpola. Nze ndi mukambwe. Tugende mpola obukambwe ogenda bugamba Bukenya. Tell me. Mutandika mutya ono mukera mutya ono gamba nno. Mu bantu ba promoter bangi. Ekirowoozo ani yagamba nti gwe otukiikirira? Tewali yampa kirowoozo. Wabula nalaba abambi abasajja nga balina obulumi bungi. Basajja ki? Ba Abitex, ba Bajjo, ba ani abategesi b'ebivvulu byonna. Balina obulumi bungi ng'ate babanjizza akasente okumala akabanga. Wafiiririra bo. Nafiiririra bo. Wafunamu? Bampaayokko naye nga sekyali ekigendererwa kyange tekyali kya kufunayo. Bampaayo nga sobola kagaana. Mwami Abitex oyo yanjirawo omubiri ne bampaayo miliyoni zaali 10. Naye nga munnange era zanfaako ezisinga obungi. Engeri gye nali nti nno nali si intention zange si za kufuna ssente ezo. Era nazigendamu mu best. Ezisinga obungi ne ziggwaawo. Kuba tekyali kisetinge. Era wontunya n'ebigambo bye nayogera mu kamera tebyali saali mu briefing. Najja ne njogera bugezi President Museveni otwagaza ki olwokuba Bobi Wine yayingira politics kati ky'ova otusiba naffe mu wino bakola ba bodaboda bakola abantu bonna bakola watch music industry gy'osibye then ne bajjako Because twali tuva mu lockdown. Yeah. Twali within lockdown. Ko gwe nga twali tugifulumamu awo baali batandise otta sectors. Sectors endala zonna nga bazitadde ezisinga obungi. Nga gy'oli gamba nti COVID ayitira mu ndongo bajja kiro. Kati obunyiivu nabujja ku nsonga ezo. Ate ssente baali bazireleasinga General Saleh. Naye nga waliwo abaagala okuzibba eri waggulu eno wansi zireme kutuuka. Abasajja bamala ebbanga beekalakaasa nnyo. Bambi ne nnoonya ekyo bakolera ababeererewo ne kikola ki? Nekikubula. Nekimbula ne ŋŋamba ku bino nkoleko kiriwa. Yes. Naye tewali muntu yenna yangira wadde oluvannyuma abantu bambaakinga ba and events ba Bajjo ba Bitex ba Muzeeyi Ssempeewo Ennyanama naye nga babuukira etokota. Ng'olwedde gw'omaze okuggyamu empale. Nze nina lobulaza. Ndi mukambwe nnyo tonzannyirako. Naye Bukenya. Nze era olumu nkutunuulira awo ng'otudde osirise ne ngamba kati ono talowooza twokya. Ate dda kwanza nga nali gavumenti awo nali nkutwala ebirala bwe butabika. Era bantwala ekitali. Nja kudda nkunyumiza sitole y'ekitali ate gwe. Omulangira ne batuuka wali ne bakuwandiikako nti ono abadde yeeyambudde gwe tuleese. Ate bakutwala buli kitali abalina kukutwala butabika. Mutwe gusootinze. Bantwala kitali. Kakati si gwe mulangira Dayasi. Yes sebo. Naye obulangira bwakusala. Obulangira bw'ennaku zino tebulina kyalina value nga bwadda. Omaze emyaka emeka ku nsi okwogera ebitagatta. Nina naye okusoma bye nasomako. Kakati kankubuulireko gwe Dayasi wano w'oli ku kiti ng'oli mulangira. Wandibadde olina obuwala ngaaga buli lunaku obujja nga bwagala engalo ziri mmeka? Ziri 5. Wandibadde olina obuwala ngaaga. Wandibadde olina obuwala ngaaga nga buli lunaku bwagala kujja obulye. Omulangira, omulangira, Lwaki mbalangira nze atali musiru? Omulangira yabeeranga muntu wa kitiibwa nnyo. Kati nze siri wa kitiibwa. Kakati kankunyumizeeyo sitole okumanya omulangira yali wa kitiibwa. Empigi eyo waliwo ekyalo bakiyita Kafumu. Ekafumu eyo owetera kalagalawo n'ogenda munda eyo. Wabe edda wabeerangayo omulangira nga bamuyita Katanyoleka. Katanyoleka, yes. Kimbugwe. Omulangira oli nga toyitawo nga tomubuuzizza. Oba gwani buli ayitawo olina okufukamira n'omubuuza siwe tanno mulangira. Okumanya omulangira oli yanneewuunyisa nga ne bw'aba taliiwo bafuluma entebe ne bagiteeka wabweru. Igwe ayitawo ng'olina okufukamira n'obuuza siwe tanno mulangira wadde taliiwo. Ate ne bwe yabangawo nga ne bw'aba takuzzeemu era okomawo omubuuza. Ne bw'aba tazzeemu olina okumubuuza. Okumanya omulangira oli yanneewuunyisa nga ne bw'oba ovuga mmotoka oyimirira n'ovaamu n'ofukamira n'omubuuza siwe tanno mulangira n'odda mu mmotoka yo n'ogenda. Okumanya obulangira bw'alina ekitiibwa. Nze tojja fukamira buli lw'ondaba olina okumbuuza. Obulangira bwajunguluka nnyo. Nedda ssebo. Bwe mba nga ndina mulangira ssaawa zino nga tewali mukama wange. Buli bw'ondaba olina okukola ki? Gwomanyi nti n'abazungu lumu twewuunya. Abazungu bapaakigenda kukoma wano oba nedda byekugamba. Olina okumbuuza buli w'onsanga. Nga nkubuuza nga Dayasi nga nkubuuza ng'omulangira. Ng'omulangira. Wabula ojja mala funa bitiibwa biri byekugambye. Obuwala nga 5 nga bukuyaayaalira biki. Lwaki oyagala atandikira ku nze? Ng'ate bw'obireese. Sooka oleke Bukenya. Yogeramu ekintu kino eky'okweyambula kinenge gye kyakukosaamu. Tekyankosa kyannyongera maanyi. Ate maanyi gatya nga wena buli gye mpita yonna yonna bampita promoter. Promoter, promoter, omulwanirizi w'eddembe omuzira. Kyekitiibwa wafunamu kitiibwa ekisooka? Nafunamu kitiibwa. Ate ssente? Ssente, anti ssente kugambe zaali 10 million. Bazimpa nenfuna excitement. 10 million nenkwatako 5 million nengulako mu kyalo eyo poloti. At least. Side ze Masulite bayitawo Kitinda. Nengulako poloti futi 100 ku 100. Ng'egye nalina excitement ezaddako nenswala ku best nenzimalira eyo. Olwo ku best. Ogenda kumpa emboozi ya best. Ogenda kumpa emboozi ya best ku olwo kyali kitya. Zannemerera. Okumalawo. Nensooka njiwawo nga 6 bwe biti. Okuyiwawo ki? Ebiwala nga 6. Nga biyiwa. Simbera yini. Ndako. Ngo sente nnyingi. Nentandika okuba nga ngenda nteekamu gumu gumu bwe nti gumu. Bikolebwa ku best. Bikolebwa ku best. Ku best. Ng'olwo otaddemu ssente mmeka abo bonna 6? Zaali nnyingi. Sente gwe bw'omanyi N'ongamba abateekamu mmeka? Nawe giba ebiri ebiri wali. Buli omu yaliwo ebiri ebiri bwe wapaledinga. Ate nalwa nawo. Nagira bwe nti n'olwoga nti 1 2 3 4 nga ngenda nteekamu gumu 1 2 3 4 5 nenzira bwe nti nga nteekamu gumu ne mmala ne. Ebyo ebintu Sente okwo si kumanyira bakazi. Okwo si kumanyira bakazi. Tujja kudda n'emboozi ya best. Tujja kudda nja best kubanga muganda wange. Ambassador Fire Best yanyumizaako best lumu nali nfudde kati naye njagala oginyumizeeko lumu kati sokoleke sente zakulemerera n'ogulako just poloti ezisigale n'ozitwala mu best. Yeah, nenzitwala mu best. Mukama nanyamba neziggwawo kubanga nasangawo n'omu ku bapromota mu best nga ye yali ammanyi mu best. Kati kye yakola si wa maanyi nnyo era kati kye yakola n'atandika okugamba bali eri nga ze simanyi yafunye sente yafunye sente yafunye sente. Kati nze nalaba nga abantu nga banjiikira ne bulaza ebintu ebyo tebikutika nandibadde nakkuta. Nalaba nga abantu nga banjiikira nga simanyi esente bye nga simanyi nti waliwo anseetinga eyandabye amanyi. Okay. Kitegeera ogenda omaliriza nga sente zonna ekimu ku byamalawo sente kyekimu ku byamalawo sente oli yanseetinga. So kompe ku life y'okutimba ebipande ebyo omaze okweyambula biki emirimu olwo emirimu gyasigala gijja emirimu gyasigala gijja nga tewakyali annuma ng'abantu nga bagaba olaba omusajja yeeyambula nga bagamba olaba omusajja yeeyambula tumusasule sente ze nali mmanja bonna bansasulanga era nze mu bidongo sirina gwe mmanjamu n'ebidongo sirina kye mbibanja. Era oluvannyuma natandikawo edduuka ly'okusuubula endibota awo kwe Beneza era weeriri era weeriri natandikawo endibota era weeri awo kwe Beneza nja kutwalayo okukolabeyo oliba ofunye okudde osuubula kibulega. Okusooka nayagala kusuubula bupale bw'abakazi ne bangamba tebabusuubuza anti nga naba biri ebirala biri common ne njagala ntandika okusuubula endibota z'embugo ne bangamba endibota embugo tebazitunda mu ndibota. Kati nsuubula zino men's checked wezityo waze ziriwo at least era kati nze gwolaba nina amannya aga natandikawo mpozi n'ebyobuwangwa naddayo nensoma ebyobuwangwa. Wabisomawa? Kyobola abamu bampita Bukenya omulogo. Wabisomawa? Nagenda ye Busoga n'ebisoma. Waliyo university yasomeswa? Nze ndi nakugambye nze ndi mukambwe nnyo nja kuleetera story waki ndi mukambwe nnyo. Bwe ddala olaba wano tola nti oli mulangira nsobola okukubya enkuba wano ng'ekuba ggwe wekka ng'otudde awo ntudde wano ng'ekuba ggwe wekka n'ova wano n'ogenda wali mu mmotoka yo n'ekukubirayo nga buli w'olaga ekuba ggwe wekka. Nze ndi mukambwe tonzannyirako. Kati nze kankubuulire nze waliwo malaaya eyanziba kye namukolera namuloga nalaba nga buli wagenda oyimirira bw'ati ogenda okukola ng'asumagira agenda okuzuukuka ng'obudde bukedde ng'afuna bino ebitamivu eby'enkumi esatu esatu enkumi ebbiri ebbiri enkumi esatu esatu. Namuloga malaaya nga buli wagenda bw'ati ng'asumagira ng'otwo tumutwala. Nze waliwo omuyimbi yanziba ssente zange ne muloga nga bwe tunyumya aba anyumya bw'ati nga bw'anyumya bw'ati nga nyumya naawe ng'ayogera bulungi ng'olulimi lusituka talina mutawaana bw'agenda ku siteegi okuyimba ng'olulimi lwesiba. Yali yakoze eki? Yali anzibye ssente zange. Emmeka ezo eziruza omuntu tuka ku ekyo? Tezaali nnyingi zaali 200 naye tali kiddira. Olulimi ne lwesiba naye oluvannyuma namulaba yeetambulira teyajja wange yeetambulira naddamu n'ayimba ndaba ayimbayimba ku siteegi naye era omukisa takyalina mirungi nga giri naye nga buli wagenda ku siteegi olulimi lwesiba bw'aba anyumya bw'ati. Kati malaaya yakubba atya? Malaaya yankwata mu nsawo. Atya? Yankwata mu nsawo n'ensiiyiriza. Kati kye baakola nawanika akasumaali empale kasumaali wano ng'oyingira bw'oba oyingira bw'oti ng'oyingira ki? Room teyasibawo lodge teyasibawo empale n'engisa kasumaali. Kati bwe tuyingira tudde eri kirumu kyali kinene wali mubende awo kwayiwe waliwo ne we bookyera welding. Kati birumu akuteeka eri n'akusika bw'ati akatwe n'asiyiriza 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 n'akuteeka bw'ati akatwe bw'ati wansi n'asiyiriza kumbe eri eri munne ali mukukwata mu okusiyiriza ngamba akukwata n'akubikka omukwano eri mu luumu gye muli. Kati wano oli munne n'ayingira n'abbamu ssente. Yabba mmeka? Ajjali mitwalo ng'ena gyokka naye nayagala mulagako naye mugamba gwe otutte ssente zange nyingidde nziina. Ye wali omaze omusasula? Nali sinaba musasula kuba nali nsikayo bwe nti musasule n'aŋŋamba tompa ojja kumpa nga tumaze. Kati era nga we namugambira tate ziri ze mbadde nzijayo kuwa ziriwa toli muyaye ne mugamba ojja kigwako anze ndi mukambwe. Kati waliwo omulala kankunyumizeko okumanya nze ndi wa tabbo Bajjo omumanyi? Bajjo ki? Bajjo ono yennyini omutegesi w'ebivvulu. Yes, mumanyi. Ng'atuuka ampa ebipande ng'ampa emitwalo gya Uganda 20 ng'ena emitimba emityana awo omuzannyo baali baguyita kandolindoli emityana awo kwayiwe. Kakati bwe ntuuka kwayiwe maze ofuna loogi wali eri ntaddemu ebipande byange ngamba naye kangende neegulireko malaaya. Tojja sulirawo? Sijja sulirawo. Osulirawo ofa. Kakati ntambula ngenda wali ku ambiyansi emitano manyi weeri. Kati ambiyansi y'emityana eyo erina basement wansi. Kati basement wansi gye bakola ki gye beetundira. Okay. Ambiyansi y'emityana erina basement. Kati basement wansi gye beetundira. Waliwo naawe awali opposite. Kakati munnange nga ngenda sente obusiru nagenda nazo zonna mu nsawo. 20,000. Awo lwegisigadde 15. Jjukira ninnyeko transport mpaddeko loogi nsaasaanyizzaako awo. 15 ngenda nagyo muki mu nsawo gyali 16 bawe ntuuka muwaako muki omutwalo. Wa loogi. Nzijukira yabba oli owa room omukazi. Malaya. Kuba ogwo omutwalo kwe kubeera naki n'eza room yakigatta lumu lumu yagipangisa lumu. Kati munnange bwe ntuuka nga nnyingira mu room. Bwe ntuuka nga nnyingira mu room ngije nalina amaddu nga ŋŋamba nze kennyini banzigyamu empale nga ŋŋamba kati nze kennyini nnyini empale nagikomya wano nze nga nze amaddu natandika mikolo layasi ngenda omaliriza emikolo ng'omuntu ansokodde ate mu kunsokoola alina ssente we yaziteeka kye saamanya. Kakati mmaliriza nkwata mu nsawo emitwalo 10 gisikola ki sigiraba. Gatandika okumbuguma ate ne Bajjo nga omumanyi nti wakuyiyiriza akasente ebiseera ebyo sisobola kuddamu mugamba nti ssente oba kiki omutima gunkuba. Mugamba madamu nyingidde wano nga n'emitwalo gyange 16 ne nkuwaako omutwalo mpa ki mpa ssente zange. Omukazi yeegaana ddala omukazi neyeegaana malaya neyeegaana nagamba nze emitwalo sinazirabako biki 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 era nina mutwalo guguno gwe wampadde era nze mbadde naakakola gwe gwensokeddeko. Nga nzijayo essimu nga mulikodinga bwe yakayananga nti tanzibye nga nange nkayana nti onzibye amaloboozi ago ne ngafuna. Kati bwe nfuluma bwe nti mbuulirako abantu awo nti bannange nzize wano naye munnammwe akoze ki? Anzibye. Anzibye. Saafuna namu kirowoozo nti waliwo we zigudde kuba nazitoolerako wali munda. Naye ne bali tebeewuunya nnyo muze gwawo awo ku ambiyansi. Ati munnaye nga ŋŋenda noonya ekyokukolera malaaya nga noonya ekyokukolera malaaya nga ŋŋamba oba muloge asomagire nga bwe wakola oli. Nga mbuuza nga naye ndaba tekimusaana. Nga nalaba ekikolwa eky'obujoozi ekisusse ne 15 nga mingi. Nga neebuuza ekyokukola nga nzirayo nga nkubira Bajjo nga mulimbalimba. Bajjo nga mpeereza ssente endala. Yampeereza emitwalo gyali 10. Yes teyamanya kizibu kye nafuna. Nga ntimba nga sheggwa. Naye nga nnoonya ekyomukolera kimbuze. Olwagira nga sheetuuka. She bwe yatuuka Bajjo yafuna abantu bangi. Kuba nzijukira okumanya Bajjo yafuna abantu so sheeyo waliwo n'abali bamutaddeko ggolola ku ggombolola emitiyana ku lunaku lwe lumu. Ng'eno waliyo ggolola ggolola we yabeerera ow'amaanyi nga Bajjo ali eri wansi kwayowe. Munnange abantu bakwatibwa sympathy ate nga n'akanolindoli bakaagala. Abantu bajja bumu bungi highway n'ejjula. Nzijukira emivuyo egyo yalimu ne Sam Derrick we w'emitiyana. Bajjo we twamala nga nkwasa ssente. Akwongerayo endala. Nga nnyongerayo endala ez'obukozi. Bajjo nga mpa emitwalo gyali 18. Ninjukira naye nkyalinako obusungu olwo ndowooza nti 18 singa ngattako giri 15 gaba 3 mu emeka mu 3. Kakati bamalaaya bano abeetunda bw'aba ayina wayimirira weewo takyusa avaawo agenze kulya kudda naye era wonna wonna aba ne stage gwe balabe nga bayimiridde bangi bamalaaya bwe bati awo w'omulaba ayimirira yebeera stage ye. Kati nze nalamba kifo kitegeera ngenda okuddayo mu kifo kyennyini ng'era akyali awo wennyini naye takyanzijukira naye nga nze mujjukira olw'obulumi bwe nayina nga mmuyita nga mugamba shoti ya mmeka nga ngamba ya 500 nga mugamba tuyingire nga tuyingira mu kisenge nga ntandika amuwa 500 gwe nga ntandika nga ntandika nga ntandika nga ntandika nga ntandika nga ntandika bwe ntandika amukuba akaama kwolwo empale nagiteeka wali waggulu nga mukuba akaama nga mugamba yabo kiwangi okonoonako ssente mmeka sinuunanga ku mukazi nga ŋŋamba egi 5 nga ngenda wali nga nsikayo ekizike nga nkimukwanga nga mutandika nyiriko obusungu ekyokukola nakifunye bwe ntandikamu nti nasiiriza naye jjukira muwadde ekyetaano ayagala ate yanyumirwa gwe mpadde ekyetaano naalooba nemuluma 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 kacyanjalo nenkakuulayo nenkafujja wali nakuba enduulu emiranga omusaayi nakuba enduulu nakuba enduulu nakuba enduulu kati mukuba enduulu nentya nenkankana. Kati bwe beetundira wabeerawo abayaayeyaye bangi kubanga abayaaye abo incidents zonna eziba zigenda mu maaso awo babeera involved. Bwe guba omulimu gwabwe tugeze olemedde ku malaaya wamuwadde sente za shoti ate omulemeddeko kati abo abayaaye ne bajja ne bakukwata ne bakuvambagate ne bakugjamu ne bakujja bo baba bakozi baawo balinda kaki akaguddewo nabo bafunire awo emisinde ne bajja bonna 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 bakayaaya bakiki bonna ne bakwatibwa ensasage nga bawulira munna balowooza mufumise kiso bagenda okutuuka balowooza mufumise kiso nga balaba omusaayi nenkankana bwenti nankankana bwenti ngolo nange ntidde nga muba tenkoze kyaki omwana wabandi alaajana olwo n'obusungu obumpeddeko. Kati balinamu ku magezi nga babuuza kiki ekibaddewo kiki ekibaddewo nga mbannyonnyola nga mbagamba ono olwo kubanga nali sure nti y'oli nali namulamba ate nga n'eddoboozi nali ndimanyi ate ng'owedde ne ku ssimu ndiyina era ne mukumulamuza wali nasika eddoboozi ne ndisika ne lino eriri ku ki ku ssimu nga yeyiye. Kati munnange bambabuliramu ensonga ne mbagamba ono najja ne mbabulira story najja wano ne mmugula nabba ssente za mukama wange biki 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 nejja nammwe ne mbagambako naye nga bo tebakyabijjukira kuba babeera na bingi ne bye nagamba sijjukira oba be bakyaliwo biki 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 ne mbannyonnyolamu naye ng'oli akyalina n'okwewozaako ng'akaabuluka ali mu bulumi. Kati ekinkakasa ekibakakasa nenzijjayo essimu bwe nti nembazanyira eddoboozi amaloboozi nga tukaayana already awo wennyini bakimanyi nti kikolebwa ne bayita ssenga ssenga abatwala ssenga n'agamba muwala twabagaana dda okubba abantu tumaze ebbanga ddene tubagamba temubba bantu n'amugamba kwata ziri ssente ze wabba kuwona emitwalo 15 ogatteko gino 5 gy'akuwadde ogatteko guli 10 gwe yakuwa ogatteko ne guno gwakuwadde ogende wejjanjabise ssebo weetambulire. Sinze nalaba ntambula Oli omanyi owedde? Nali mmanyi mpedde. Akati kati omukazi mulema. Saddamu mufollowinga y'amaanyi. Ati kintu okiwandula wali ebbali ate bimera. Saddamu mufollowinga y'amaanyi. Naye nga kyenyinza okugamba abantu. Walemaza omukazi. Naye yanziba. Yannemaza obwongo. Omanyi otya nti oba 15 eyo gye yanziba ze zaali zigenda okungaggawaza. Naye nga kyenyinza okugamba abantu bano abagula bamalaaya. Bannange abantu abagula bamalaaya bakyali bange. Olina bajeti ya 10 mmeka? 5. Kiki ekikutwazaako emitwalo 5? Yensobi gye wagwamu. Yes. Kiki ekikutwazaako emitwalo 5? Kiki ekikwata omututu muli gwa ssente? Ogende nagwo. Ogende nagwo. Oluusi ak'emitwalo 5 ye lasitiyo. Ogenze nako. Ogenda kukema oli. Kubba. Okubba. Oluusi omusanze n'ogiyajo teyagisasudde. Oluusi omusanze n'enjala emuluma. Oluusi omusanze omwana we mulwadde. Omusika eriyo. Kati waba si wa kubba. Kale oba bali babbi bubbi. Era bamalaaya ab'okwambi yasawa emitiyana mwatugoba. Bamalaaya abalala abaatugoba emubende wali ku kyuma wayiwe. Waliwo ab'ekyemmanga wali bo tebabba nnyo, naye waliwo wano abali mu welding awo. Emubende wali kwayiwe awali ebyuma awo welding. Nammwe mubba. Buli gye mukolera omanyi bamalaaya babeera. Mbamanyi nja kudda ne pulogulaamu nga yakulagirira bulagirizi muntu. Nga buli kifo oba nkulagirire kati. Buli kifo nga mbalagirira. Awaliwo abaagala okugula nga tebamanyi we basangibwa. Ng'oli atuuka. Ng'oli atuuka. Gammalamu amaanyi. Ate gamanyi gakugweramu wa? Gammalamu amaanyi. Kati ngulamu kale kirasi kirasi. Sikyagujubana. Ogula bameka? Sikyagujubana. Kati ogula bameka? Kye ŋŋamba kirasi si muwendo naye ngula kirasi kirasi mukko nako okugwirana na buli kigimu. Anti era oli omuwendo gy'okoma okulinnya. Nakyusaamu kale level, nalinnyamu ku level egula. Ngula n'abantu bonna bagula dayasi. Dayasi abantu bagula naye level ze zikola ki? Zizikyuka. Ate abantu bangi beetunda, ate abantu lwakuba nti n'abantu beesiruwaza beesiruwaza. Olaba abawala ababeera mu botiiki. Oh! Balimu bana mu botiiki. Babeera beetunda. Bavaawo mpola mpola bati olaba yeemulula bw'ati, olaba yeemulula bw'ati. Abo babeera mu masaaluuni beetunda. Naye okwetunda kulungi oba okugula kulungi olw'ensonga nze Katonda aba. Ne bwe mba mbadde nva kukugula wali ku Vox. Nga nsala kkubo ngenda wa Jaluuna. Naawe emmotoka n'ekutomera bw'eti ngenda bugenzi. Mwana Bukenya. Sika ngenda bugenzi. Niwe bagamba nti abadde n'oyo. Totaasa. Sitaasa ngenda bugenzi. Sitaasa ngenda bugenzi. Ekirungi ekiri bw'ekyensonga. Naye ng'abantu beetundira ddala. Just oba tonnamuwa ssente z'akola ki? Zayagala. Zayagala. Yes. Wano mu Kampala waliwo abawala bapangisa apartments. Naye nga beetunda emitwalo 5 kakadde. Tobawuliranga naye obeera mu Kampala naye kiki tobeera updated? Siri. Siri. Sibitegeerera. Waka kati ekyatuzza mu kugula. Abawala bano nabo baasukka ebizibu. Nze nina omukyala. Musimanyi ate ekibe Nalongo simanyi ate ekibe simanyi kyalumye sezaala. Ebi bizibu bwe bityo. Omuwala abawala balina ebizibu. Ekibe si Fox. Ekibe kibe. Abawala balina ebizibu gwe mulangira. Akukubira simu n'agamba alo baby nti kakati taata ekibe kyamulumye ng'ali mu nnimiro. Kati ebi bizibu bwe bityo bye bitutabira ddala. Ne musalawo? Tusalawo tugende mu katale. Kati bamuzaalamu omwana, bamuzaalamu abaana bameka? Babiri oba basatu. Abamuzaalamu Ndawusi kazaala bulwali eri Bukomansimbi. Ali mu kunywa malwa. Gwe Bukenya oli mu kutimba bipande byo. Gwalabirira. Ate gwolabirira. Negwe omulimu gw'ebipande ng'ogulabiddemu egundi ebizibu bingi. Omulimu gw'ebipande ate omulimu gw'ebipande sigulabiddemu bizibu. Omulimu ogula bamalaaya. Ebyo bizibu. Kwendabiddemu ebizibu. Omanyi ebizibu bisiŋŋana. Sooka ombuulire olina ebizibu ebirala. Sooka ombuulire. Kati ebizibu ebirala. Mbeera ntudde mu basajja bannange. Mpulira abanyumya emboozi. Oli agamba ti kazi kanoonya omukira. Okitegeera? Nesirikira ne ŋŋamba naye nze balinnuunako ddi kuki? Ku mukira. Ne ŋŋamba nange lumu nja kugenda bakole ki? Bannuuneko. Nti munnange nagenda ku Mabiito eNateete. Omanyi abasajja bano abagula abakazi abamu baba n'ensonyi beeyimiriza yimirizaawo. Era bamale bategule mu magezi. Kakati nze abo ku Mabiito bonna abasinga obungi nali nabalya. Kati bwe ntuuka nga nkyanoonya appetite ekola ki? Embuze. Kati bano ba sharp sharp abawala kyava ajja naŋŋamba anko tugendeko mu shooti. Ne mugamba ha nkuwa ebiri onnuuneko. Nagamba tugende. Ebiri bubiri nti tugende. Nga tugenda. Ngamba leero bannoonyeeko. Nga nsikayo ekyebiri tyo. Nga nkimuwa. Munnange ŋŋenda okulaba ng'akwata akapiira. Seddume we natuuka gwe yayagala okunuuna nga ngwe eri ku buliri bu bannuuna. Ŋŋenda okulaba ng'aggyayo akapiira. Ng'akanyambaza. Nga mbuuza kakodyo ki? Ayagala tusooke tweryemu amala nnuuna kiki? Ng'amala okukanyambaza ng'atandika. Ngamba ali kakodyo kyo. Ayagadde so akunuuna nga kaliko nga nyambadde amala nzije kanuune. Buzibu ki? Wali mukyafu. Nga neekasa nga mubuuza gwe nnyabo. Twagambye kunuuna. Biki by'okola ebyo? Nangamba koma nnyoko oli musiru. Kino nnuuna ki? Sagambye kunuuna ti. Kino nnuuna ki? Twagambye kunuuna kasolo nti mukira nti kino nnuuna ki? Nga tanvuma. Ng'omukazi ali ku kondomu aginuuna bw'ati, kondomu aginuuna bw'ati. Oba Bukenya wali mukyafu. Oba wali mukyafu. Tewali mazzi. N'omukazi tumusaasire. N'omukazi tumusaasire. Kati oyo omu. Wajja weetereezezza. Oyo omu. Kati omulala. Ebyami bisekerwa. Bukenya olina akabozi k'ekisa. Kati oyo omu. Omulala. Kyasigala kinnuma ne ŋŋamba oyo gasiyo agaanye okunnuuna omulala ali nnuuna. Wasigala mukwano gwange. Waliwo mukwano gwange bamuyita Livingstone Ssempeebwa abeera Nnyanama eyo. Awo nga ku Benko supermarket ayinawo Poco joint bagiyita Trust. Trust. Kati Ssempeebwa ampa omulimu gwali gwa kutimba ku Nikaani resort. Lwali yali fasting ataddeyo Shiba. Akwata emitwalo ameka? Abiri agampa. Kakati wakwata emitwalo abiri ogampa. Ne ŋŋamba naye gano balina okunnuunako. Nga ssente okolerera ekyo. Njagala kibeereko mu bulamu bwange kuba nammwe bwe nzija eno mu bannange baddankani, baddayasi, baddankani, baddevikomu, babenyumya, ba Matovu, mpulira nga babenyumya mu ki? Mu bantu bamawa, mpulira babenyumya mu bantu. Mukazi kyannuunya omugira ekiti. Ne ŋŋamba ndikituukiriza nange nzireyo mbakole kimbanyumize. Kati Ssempeebwa bwe ŋŋenda nange ŋŋamba ku olwo bajja kunnuuna. Ndi kasitoma walulanga awo ku Mabiito era we nadda. We baakubbidde. Kati nga ŋŋamba omuwala shooti ya mmeka? Kyali kiwala kirungi nga kyereka bulungi. Shooti ya mmeka nga kiŋŋamba mutwalo nga kigamba tugende. Nga tugenda tuuka mu luumu. Nga nkigamba mukwano nti okunnuunako meka? Meka. Nakigamba nkuwa ebiri onnuuneko. Ekigamba leeta tewali buzibu mukwano. Kati kumbe mu kusikayo ssente wano kiraba nga ssente nnyingi kyokka n'ebipande bya Ssempebwa sinnabitimba. Lwaki omukaseera ssente osooka zigenda zozesaamu mu ebyo bintu? Kyekinsanyusa obulamu bwange, omuntu okola nga kikusanyusa. Ate kiri kye nagambye nti mmwe basajja bannange obanga ogenda oggula genda nga ne ssente zikola ki? Zoba nti zogenda ospendinga. Zogenda ospendinga zikumala. Eziyitamu zireke. Lwakuba oluusi kale poliisi etukwatirayo ng'ate olina ojja okyayo. Kale oyisamu akasaamusaamu togenda nazo zonna. Omukazi andabye ensikayo emitwalo emeka ebiri naye alabye kwentodde nga ngwa ku buliri. Omukazi ng'ajja yali alabika bulungi ng'atandika okunuuna akaswaki. Natandika omuswaki gwe chwa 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 chwa. Omukazi oli aba yakanuunako emirundi ng'ena agenda antandise okusiiriza n'ajjayo. Naye musajja gwe bino tebinuunika naawe. Bannange kati ndajana wawe wawe wawe. Kati mugamba kankongere emeka? Ebiri. Kati jjukira bw'osituka bw'oti ogende wali ku mpalo oggyeyo ssente. Owola. Kati kusitula nengenda nengyeyo ssente. Mpola nkomawo mukwasa ekyemeka? Ekyebiri. Era aziraba zikyaliwo. Addamu. Era agenda ansiyiriza siza. Bw'abeera mwana wo. Ebintu nedda naawe tebikoleka. Bw'abeera mwana wo nendajana wowe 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 wowe. Nze kennyini namugamba kankongere emeka? Ebiri. 6. Sigaza 12. Akati bwe nnyingira 6 addamu. Kakati omuwala oli yalina omukisa. Mba era zeemu ne wajjawo akonkona luumu. Kyesaategeera. Oba baali ba luumu bali bano abatwaza nga tuyingirayo. Ndowooza nga balaba tuluddeyo nnyo. Omuwala asituka agende ku luggi. Mpulira boogera n'oli. Kati mu kusituka awo ate mpola. Bwaddayo ekyanga ne tuluddeyo nyongera ekyebiri. Nagenda okulaba giweza emitwalo 10. Ngenda mu 10. Sinatima kipande neki n'obuwunga nabadde sibufumbye. Neekyawa. Ne mugamba bo bireka bireke. Obusungu ne bunkwata. Kyekyantaasa. Namuboggolera omulundi gumu. Ne mugamba twalira agasolo go. Sasa nogamulangira. Nangamba kale nze tugende omale. Emitwalo nga 10 ne gigenda awo. Gwe nze ennaku. Nze ndabye ennaku mu bintu ebyo. Kati olulala mba ndi awo. Olwo saali ku Mabiito. Nali Kawempe awo bayitawo ku Big Brother. Kawempe ku 5 omanyiwo. Manyiwo. Waliwo ekizimbe kiri ku stage wennyini. Tunula ku mukono guno obe guti. Ogudde ebwayise. Ojja laba ekizimbe kiriko Big Brother. Okwo kuliko floors ziri 3. Zonna zijjudde ensolo njereere. Kakati ku Big Brother kujjudde bamalaya. Floors ezisembe waggulu 3 zonna za bamalaya. Ngambye nze buli muntu nja mmulagirira. Era ow'e Kawempe bw'oba otidde eri mu Kimumbasa ebwayise so ogenda ku Big Brother oba n'ogenda wali ku gundi e Kaleerwe. Ate abawa license abantu abo. Ku Big Brother. Waliwo Big Brother endala eri Kaleerwe. Ebifo 3 by'osobola okugendamu. Tolagirira nnyo bantu. Ate balina ofuna bakasitoma bali ba bo bateekayo bantu gwe mukama waabwe. Mulina omutima omubi temwagala bantu bafune ssente. Nabo banenoonyeza gwani akulagirirayo. Why? Kakati ntuuka ndaba akayasi kangi ngamba leero nina okwejogera ku muntu. Kati malaaya ajja mbuuza balina omuze gwabwe guli kyetegereza olwo ndaba bingi ebiriwo. Ajja mbuuza anko nti tugendeko mu short. Naye akweyitidde. Nabo bayisaamu eggaali. Ne mugamba omanyi nti Nze nina 10 ezi njagala kabuzi. Kale kuba kujoga. Kuba kujoga. Kubanga ebyo packages ezo otuuka munda za njawulo. Kabuzi kalala, kinona ku bere kirala, ku mazzi kirala. Kati nze namujoga ne mugamba nkuwe 10 ezi. Bambi yalina obuzibu bwe ndowooza mu ssente n'aŋŋamba tugende. Yakkiriza. Yakkiriza. 15. 15 kabuzi. Nga kati wulira tutuuka munda. Mala omukwasa 5. Ngenda okulaba agudde Kyabugazi. Kyenva mugamba nnyabo. Twateesezza ki? Nangamba nanziramu n'obukamba. Koma nnyoko. Ani gw'olaba ebinyonyo ku 15. Zino zino batayagala genda. Omutima gwankuba. Ibye zina saamala. Nagenda nfuluma nakukuluma. Nze ndabye ebizibu. Kankukuludinge kale. Ndabye ebizibu olulala. Ku dancers ekibuye omanyiwo. Ku dancers ekibuye omanyiwo. Bukenya tomanyiwo. Ekibuye. Ku dancers ekibuye omanyiwo wali wansi. Ku dancers ekibuye. Manyiwo yekyaliwo ye. Waliwo ddwaliro. Waliwo ddwaliro ddene kati. Mu bbala mwennyini. Yeah. Kakati waliwo olukuuba oluguka ku Ntebe Road. Ndumanyi. Bamalaya bayitivu bwe bati. Kakati kati bakyabeerawo. Naye waagwa. Wagwa. Engeri dancers gye yavaawo. Yali ebasupportinga. Ate n'ekirala bamalaya baawera bangi mu ndeeba wa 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 wa. Baawera bangi kati ante bakyettanirawo nnyo. Oluusi n'empisa embi ezibeera mu kitundu. Ziremesa zitugoba. Zibagoba. Kakati mwe bakalaya. Ate n'ekirala ku dancers awo ekibi kyawo olukuubo olwo. Poliisi bw'eba ezze ng'ebakwata. Bwesalako luli olukuubo lw'ekyengulu nesalako n'ekyemmanga eri ku Ntebe Road. Waba wangu wabasalako. Tebalinamu bukubo basobola yita bwe bati. Awo tewali bukubo. Lukubo luli lukubo luli. Nga wola ova eno ku Salama Road. Ndumanyi olukubo naye Likkirira lumu paka ku Ntebe Road. Temulimu ozinga misana n'oyiiya buyiiya naye era tewali kiri awo. Naye kati gweteeberezaamu buli bwa budde bwa kiro. Kati munnange ngenda otuukawo okubatunuulira bonna awo. Nasooka ne nduyitamu paka eri emmanga. Ng'okola survey. Nkola survey. Nasooka ne mpitamu. Kubanga oyinza okupapa ng'ate waliwo abapya be baleese. Abapya baba ku market. Okay. Olaba ne bano bennyininyini ababeera abalongoosa longoosa buli omu aba afiira ku bapya. Kati nasooka ne mpitamu ndabe ku bapya. Ngenda okulaba abasingawo bonna bakadde. Nabayitamu. Ngamba bannange nkoze ntya. Kakati oluvannyuma nkemebwa. Ndaba akakazi kaali kamyufu. Nkalaba. Ngamba ha kano. Ngenda okukatuukako bwe ntukeetegereza nga nakalya dda. Ne neekuba mu mutima era nakabuuza shoti ya mmeka. Ne kangamba 10 mmeka? 5. Ne kagamba nkuwa 2. Kati nga nange mmanye 2 tezikola ki? Tezisoboka. N'ettaano tezisoboka. Etaano gusha, etaano mba ku Kampala Road. Naye mukyazannyisa ssente. 5 mba ku Kampala Road. Genda mu maaso. Kakati mugamba nkuwa mmeka? 2. Agamba 2 naawe nedda. Naye nange nali nkimanyi era bakukkiriza 2 era sandikkiriza nange. Nali mugambye ate neerabidde nsigazzaamu 1000. Naye yandiŋŋambye nti kale leeta 1000 nali mugambye bannange ssente zikoze ki? Zigudde. Naye yandiŋŋambye nti kale nkuwola. Nali mugambye sirina maanyi. Naye nga babawolanga. Babawolanga. Abakuwola tebalina mutawaana. Tugende mu maaso. Kakati nzirayo bwe nti. Ndaba kati mukuddayo ndaba ekipya kisiryangamu. Nkigamba shoti ya mmeka kingamba 10 mmeka 5. Nkigamba tugende. Kati tujja bwe tuti. Kiri kinkulembedde nvaako emabega. Tuyita ku kali. Nze nabivuddeko dda kume kannambye. Dayasa akawala nakayitako bwe nti. Akawala kantema oluyi. Nenda abazungu 8 nga banywa chai. Ngolwakubira. Oba kankuba wano ku medulo bulangata. Ngolwakubira. Kankuba oluyi. Nenda abazungu 8 nga banywa chai. Ngolwakubira. Kakati olwokuba uganda. Kati nembuuza ani ankubye oluyi ngenda okutuukayo ne kakanga omanyoko. Noyo ogenda muwa 2000. Ngaso. Akati oli munne. Akati abaaliwo ne basaasa. Kiki omukubidde ki? Ye yali omukyamu. Naye oli nampooyawooya. N'aŋŋamba tugende. Tugenda munda awo nze nankankana mpulira obuswalo mpulira obusungu kankubye oluyi lelele. Nyingira munda tengerere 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 nasituka. Saasituka oli 5 yatwala za bwerere. Ate toyingi lwaki wakiwa nankyaliko obusungu buli. Nomwaza ki nga ate togize? Lwaki wazimuwa? Osooka kuwaayo ssebe ebiseera ebisinga. Bw'omala okulya omuntu ne ziba nga zaagudde. Bw'omala kumulya ssente n'osanga nga zaagudde. Kati mbulya mumanyi n'okwewola? Tengerere weewola. Wali weewoze? Tewali bizinesi gye bateewola. Twala eri naawe. Tewali bizinesi gye bateewola naye teweewola mirundi mingi. Lwaki? Ate ka oba osussizza. Ate oba onookikola bw'otyo okwana bukwanyi. Kati wali weewozeeko? Neewolako emirundi ng'ebiri naye ebyewole nabyo. Kale omala n'omuwa naye ebyewole tebinyuma era. Era tabanga ono wa cash. Njawulo ebeerawo. Oluguudo luba temukutte lwerumu. Naye ono wa cash. Era kisingamukko. Kugamba ne gwe weewolako baba baamuluma dda. Kugamba naye trust eba ntono. Era ebyokwewola ebyo sikyayagala kwewola nsolo. Sikyayagala. Siibula Bukenya abantu abakulaba nze ndeka wamma. Olabidde bizibu mu kwegatta. Mbalamusizzaako ennyo eyo, mbatumiddeko nnyo. Bakoddomi bange. Be baliwa bakoddomi bo? Banyazaala bange. Bakoddomi bange be bali. Baliwa. Kube nkugamba babeera ku mabiito. Ababeera awo within babeera bakoddomi baffe. Yadde abamu mutulyamu olukwe ne mukwata mu nva zaffe. Abalabiri abaana bakoddomi bammwe. Babeerawo bakoddomi baffe. Era kyasinze okunnuma mu nsi muno ekyannuma ennyo. Omugagga nannyini mabiito yafa ne simanya. Kintu ekyo kyannuma. Oyo yali ssezaala wange. Nzira ngamba abantu awo nti ow'amabito yali ssezaala wange. Kati bo ne balowooza. Wayoza abantu, waleza abantu bangi. Green Daddy yakulira awo. Waleza abantu bangi nnyo nnyo nnyo. Badde nkugamba. Nze ngamba abantu nti nno ow'amabito yali ssezaala wange ne bawakana. Mwaka sisobola wakana ate nze oŋŋambye ate kati mmampa kati. Wano gundi. Abaana be babakuluusanya. Olaba ddala abantu bangi bayinza okunyumiza emboozi. Oli n'agamba ekintu abantu bangi bawakana. Lwakuba abagundi abo balimba bannange. Saagala kulaba era tokyazanga abagundi abo wali sinze nkusalirawo ku channel bannaye Sendi ne Kapo bannange balimba. Okimanyi Sendi ne Kapo abo be baali be Master. Bwe baasomera okulimba. Be baali director, be baali headmaster, be baali abayizi. Abasajja baleke ebisiibula. Gwe okoze ne Kapo emyaka mingi. Eyo mu byalo gye mubeera tokola ne Kapo. Bannange naye alimba. Ango Kapo. Oba osaana kuwa diguli. Yagifuna. Oba masters. Agirina. Sibula tugende, sibula tugende. Wala kati olina okugenda okukola. Channel yetu tawanya oluzungu. Bagitani? Oyagala gitwala. Mbanya bakusibula abalabi baki? The Truth Media. The Truth Media. Eryo linnyo. Truth. Amazima. Tugambe truth. Okay, the True Media mbatumiddeko nnyo. Kale batumire. Ne boxing de bagambe tuli Kavumba. Waliyo ki? Mugenda kulwana. Abayimbi bangi Kavumba botegeddeyo wakiso. Manyiyo anti ogamba boxing. Olabika omanyi mu Lubigi bw'okoma. Naye ekavumba eri ewakiso wali ekifo bayita Kavumba Recreation Center. Nkimanyi. Gye tugenda okubeera ku boxing. Nze leero twateekayo ebivulu ne Balamu, nakolera ne Balamu. Wakolako ne Balamu? Kati minisita. Minisita. Mpozi nze nerabira ne muyita Balamu. Naye tujja kudda mu mboozi endala. Tujja kudda olina emboozi gy'olina Tosalamu emboozi ezimu Dayasi. Sigala zisalamu naye. Kendeeza ku kugula wasa. Naye nanti abantu mujje mumpagire. Mujje ku Ebeneza. Ebeneza alinawo endibota. Ebeneza Kafumbe Mukasa. Lumu G Z 42 mujje mumpagire. Emivumba. Abagala abantu okubalogera abantu mujje. Oyina mujjawo bagenda kukola omukolo oyagala mukubya nkuba jangu ondabe. Nakugyeko dda.